Oluvanyuma lw'okumaliriza mission y'okununula bannayuganda abaali bawagamira mu South Sudan okuva okulanagana lw'ekwaddamu ku mulundi guno, Brigadier Leopard Shanda ayogeddeko eri bannamawulire ku ngeri gye basobodde okuyambamu abantu bano. Tugamba ba customs abeeri, aba revenue authority, aba immigration bonna bonna bajja ne tukola wamu n'abaffe wano. So tutuula mu jabbala banga mugenze ku gundi eregu ku boda. So ekyo kyatuyamba nnyo, kiremu okutawanya abantu badda bakooye babonyabonye. So we bajja ne basala ensalo tubatwala mu kifo kimu ne tubakebera bulungi ne tulabika nti temuli mubi oba mulimu ekibbiddwa eri, ne tukiggyamu ne kiddayo bulungi. Bino abyogeredde Bibia ng'onasoose kulambuza bannamawulire ezimu ku nkambi abantu ababadde nga banunulwa we batuukira ne babakebera okulaba oba batuufu okusala okuyingira mu ggwanga erya Uganda. Abasinga bwe batuusibwa mu nkambi basooka kugemebwa endwadde nga poliyo ne zinnamutta, nga n'abalala bakeberwa okulaba oba tebalina bisi. Mu nkambi eya Erego embeera ebadde ekabya amaziga olw'omugoteko ogusukkiridde ekyonoonya ebyobuyonjo era nga kituuse n'okusawo obweraliikirivu obw'okulumbirwa ebirwadde nga kolera ebiva ku bukyafu. Abantu mu nkambi zino betwogeddeko nabo batutegezezza nga ebasinga okusoomoozebwa ebyobulamu olw'eddagala okubeera ettono, obunyogovu obusukka ennyo mu kiro nga tebalina byakwebikka n'ebintu ebirala bingi. Ng'omanyi kampu bantu bangi balikupa maawo tolina wogenda musagati wantu wakyafu n'abaana basobola okufunira obulwadde. Bano wabula era basiimye ebikoleddwa egye lya UPDF eryasindikibwa Pulezidenti Museveni okubanunula n'ekitongole kya Red Cross ekibadde nga kibagabira ebimu ku bikozesebwa. Brigadier Leopard Shanda agamba nti olutabaalo luno baluvuunise yadde nga terubadde lwangu. Operation eno yatandika ennaku z'omwezi 14 July. Twaleeta amagye naye twakwatagana n'ebitundu ebirala bya gavumenti okulabika nti abantu tubajjeeyo bulungi. ASP Asumani Mujenyi agamba nti basooka kukebera buli ayingizibwa okulaba nti wabeerawo obulumbaganyi bulala bwonna bukolebwa mu nkambi. Nti mu mbaga tubabulako musiiwuufu, mu bantu bano walimu be tusuubira abakyamu ng'abamu bannayuganda be tumanyi badduka wano nga bamaze okukola ebikolobero bagenze Sudan. Abamu bayinza okuba bava mu nsi ndala nga bagakola bikyamu. Tutaddewo ekifo mwe tugenda okulaba nti tunoonyereza n'eriiso eryogi ate tuyina n'ekitongole kyaffe kya counter terrorism kukola nakyo. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV1.